Abantu bonna baagala bakola mu ddiiro lyabwe ng'oggyeko gaalubindi balabe Omuyaaye Ganja yaliwa. Kaasa, gwe nakuliramu. Nava ku ssada. Obuziga bwange bwalemera muloko. Oba otegeezezza kyo n'osonyiwa ebintu byobimbuzaabuza. Amaaso mamifu enegula bajja kuloza nti nkyanya okatugalike. Ekyokuba nga kapaye kondakita tekigaana mese kulinnya takisi. Oba mamyufu tekigaana kugagula. Funguwa macho. Tuli kuterefaina tugalike. Kabalabeko mu ddiiro lya bamaaso ogwo baganye bakulabe. Anti butinku bwange tebumanyi nti nonyoka. Kale jjako eno enkofiira baleku mubiri. Ate muliayi bagita nkofiira. Oyina kutabira nti Omuyaaye Ganja jjako endulumbi. Kale tetugaanyi naye ensi eyagala erabeko. Engeji bakola mwaka biri. Nako tebakaita kaviri. Tabira nti bagala kuziga engeji na designing nga mwaka etika. Manyalu yaye si lwangu. Njagala nnyo. Twogeremu nga bannaffe babuliza bwe njogera bw'ovuunula oba bw'oyogera bwe nzivuunula kiyambe abantu okulumanya. Nako tebakuyita kuvuunula. Gamba togenda kasuka tabiri nga nze mbagawusiza mwalaani. Soke tubanirize. Tubatwalire ku salaamu wali abaisiraamu wali abaki buli muntu babubuzeko mu ngeri yaabwe. Kati gwe ino gikasuka nga nze bwe njigeusa. Kati nze manyi mujogera mu luyaye. Gwe kasuka nze ngeusa. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nti sitole kimwe n'abayaahe. Ne Kurani ekikumiza nti nti olutabula jjajja godi lukikoona mu gweggu kikolerera eggulu nga anaafenca nti kyali wange seti ng'entemayo. Haleluya! Nti nalo gamba nti mponye nti ndi musafise wajjo. Yesu Kristo ayina amaanyi nti kulisi yasitula ebyuma. Haleluya! Nti nalo Yesu Kristo bwe yali atambula nti kulisi bwe yali ku lubeyu ngaali wamu n'abayigirizwa be oyo kyali ngaali n'akakosike ku lusooto n'alaba Zaakayo ngaali ku muti waggulu n'akenga mwenya Zaakenga amutangaaza. Haleluya! Nti nalo munaku Zaakalema ti musiku Zaakalema nzira abantu musibenga nti amalanki mugateme ndobo Mukama alibawa empeera nti jjajja godi alikimansira. Haleluya! Nti nalo Yesu Kristo n'agamba omubbi gwe baabakomerera naye nti kulisi yatabira zubi gwe baamulega naye enkaka. Yesu Kristo n'agamba omubbi gwe baabakomerera naye ye kulisi yatabira zubi gwe baamulega naye enkaka nti weesiimye oli wa mukisa gwe nti gwe kyali akasima kakujimbye onoobanga nange mu lusuku lwa kitange tuzza zikwata ffembi mu butooke bwa daddi. Haleluya! Nti nalo waliwo kyali wange baamukubya akalulu naye kati ali ku gundi kuno bambi tumusaasireko. Tutya? Buno bubaka bugende eri omukulu mukasambidde. Titabiri zirumbe wakyali waffe lusogolwa. Ti byonna ebikalubye. Nti gakikuwanvuyeeko. Weekwate Mukama. Jjajja godi gw'oba ogimba akalenge. Oyatule nti Mukama ye musumba wange. Tabira nti jjajja godi yaninnya akagere. Seetaagenga nti boy segoda angalamiza ku mabbali ag'amazzi amateefu ampoesiza kulubulubuuto olw'eryo lyo eriri fiiti man. Haleluya! Nti nalo kyali waffe abadde mu ddiiro lye ng'alaba endongo omulenzi abadde akasibye ku mabeesi ge ng'atulobeddeko n'alyokazi nanga badde emabega nazi nanga badde emabega agubozze ng'ataddemu ara ng'ataddemu ara ng'ataddemu ara. Ekiwala nikimukoona kabinale ekiri ekimukubya amasannyalaze nti nalumya nsamugimbye ku nnyolo n'amugatta ebikondo. Baabadde mu kusaba bakyali badde balya mu jjajja godi sida zaabwe Omuyaaye n'abba wakaboka ebirabo n'adduka nti omugezi n'alyawo busulu n'atandika poliisi local defense military ne bamugoba bunkologo bwalume ne bunyolya ne mumusimbako njabala. Gwe abapoliisi ne kuzino bangi n'abasirikale si mazalawo obwe bunkologo baagenze kizula bambi nga mulalu omuke tafiti ng'eyali kooki wa seno wenga abakazi b'emizigo baalwanye bannalumyanso abookulusoto n'olusoto beefumisa ennako ng'ensonga evudde ku kaana katubwe kati kalusomba kadogo akanyala bwe kaakoze obubi ku lubalaza kaakoze ki kaakoze obubi ku lubalaza nti kadogo kaatezera ndi maini ku pembeni. Haleluya! Tinalo mu nkola ey'obuwangwa nti mu sitepu ez'ekifala omugiswa atuukiridde omugi malembe balina omusala embalu bakola ki balina omusala embalu teyofala balina omujahawuzi nkukamaanyaawe. Ebyo bye muwulidde bigambo bitukuvu titali kwewusa eyo yettabiri.
Katonda abakume jaja godi mutuwero wase chuliko abetoloze zobu kumi bwe achapanga wa SPC amina nti mwalali saba sajja kabaka maguru nyondo yazala sema kokiro awangale muli yayi tetuli ku BBS atedi anti yeto kabaka mumwogera mutamuli yayi temumwogera saba sajja edira mpola mpola kadem saba sajja saba chali kabaka tumbuto maguru nyondo bulenge bohama yazala sema kokiro yabika sema awangale akasibewo pakalas very much chibwatuka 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 chibwatuka.